kubategeza ne kino Museveni ennaku zino keusitayinaamu kajja. Gavumenti zitera okubba abantu bazijjukira baamusalako obuyambi okuva mu Bazungu, ekyo mwenna nga basamukimanyi. Museveni baamusalako obuyambi okuva mu Bazungu, takyalina ssente. Kaguta takyalina ssente, obuyambi baabusala. Diru z'amafuta zaafa, ez'obujjanjabi zisimala ku Global Fund tebakyamuwa. Kwini takyasasula poliisi na magye. Ono takyakola bwadi. Museveni akyayinza okubakamula. Mwene munnakimanya ndi Museveni alina obusobozi obusindika abayaayi be n'agamba nti gwe leero nkwagaza ziti. Kubeeyo yabikolanga ne mu nsiko ng'awa abaana emmundu ne bagera baluuti ng'asobola okufuna ssente zifandinga obutalo bwe. Bwe kiki ekikulowooza nti kati obwavu tudde bumuluma tasobola kukwata mmundu ze zimu azibeba majambere mugende mu nsibire ssente majambere nkwagaza zino. Sakya Mukama leeta kkumi. Gwe leeta zino ate okomewo nga tozirina. Bw'atyo wa facilitatinga gavumenti ye nowadays. Bw'atyo ne ssente azibbamu mmwe kati tudde. Bwe weebuuza esobi abeera atya ne mmundu? Sobi emmundu abeera atya nayo, that is the question. Omubbi gwe tumanyi ow'olulangi yavayo nakonfesinga nti nze ndi mubbi kungwe abeera atya ne mmundu agikozesa kikubbamuye kutwalira Museveni mugabo gwe ayimirizeewo gavumenti. Kubbamuye sente zikozesebwa kubba mmwe. Emmundu zikozesebwa kubba mmwe kutwalira Museveni sente. Kubanga nabagala gavumenti yamanyi Museveni eringanga musajja mubi wakubeezaawo na sente okufuna kaboosi kane Museveni okufuna amwagala ku nsi alina okuba ne sente zitaliiwe essaawa eno alina okubabba. Ekisooka aba akutte ebinyonyi bibiri, ejjinja limu n'alikubisa ebinyonyi wabindaba ebya. Ejjinja erisooka aba afunye ssente okuva mu eziyimirizaawo gavumenti. Ejjinja eryokubiri aba abaavuwasa kubanga tayagala mubeerera ssente. Kakati ekyo aba akutte ejjinja lirimu n'alikubisa ebinyonyi wabindaba erya. Kakati gwe yali akaggala matu, genda bakulongoosa amatu oggyemu envumbo. Ebino byonna obitegeere ajambere yani aba ne mmundu. Uliro ono omujega agambye 40 years and you say that Museveni doesn't have money. Oli mugwi wa ddalu gwe tokimanyi nti onoonya akakadde kamu weebalire mu bagagga. Onoonya obukadde ataano weerangirire nti ndi mugagga naye ate kirumira bw'asigaza akawumbi aba yavuma okusinziira ku byetaago bye. Kwecho tochibanyi mnaitariwa NRM waina magezi siku nenye weji siku ina kona buzi mzaandu wa basiru siwa ba kona buzi na mwete mwaya gara hii mwayo unga basiru simu sangu kukuzari bwanyo kwa chitao msiru ayo yungo msiru na uwa msiru mnange na awe siku yero ndi kukuzari o msiru siku ya shero. Awo nenye ku bibaali abasiru Mukama yeyakikola. So njagadde ekyo nkole ki mukitegeere baganda bange ne bannyinaze. Bino byonna bukedde byewandiika sibaba kutta owannuupu mu kkuba ninga gwe bayita owannuupu.